wano mbuganda mm. ekita inasabo mm. eri ngenda yo eso just as a society obera tukiriza mukolo si mukolo mwayi waliwo ekintu ogano kyetabamu bakubalanga omufere kati mu programu yo bolina okuwako balinga bameka Si banki mpa maka nze siwa buli muntu mpa maka ga mwami Badru Kawoya yitatawona mwami Lubega yo muko Lubega yoyo mwami Kimera yono waliwo ono gye oyo omwana era be bali sigenda kuba kyalo kyonna si ogenda kuwa kuba babale ba makangana benjagala bokka empozi ne wa mwami wabunyi wali ani nani bokka makangana atano bokka abasigadde aba bakutenda mpisa mbi ate saagala nawe kuba na nyingi ofa mangu sekibinga kukola mpisa nungi abantu bafa mangu ebiri kuba ne sekatumuyina muntu asala teeka akedde ku mirimu mingi era asaze kati akwaneyo omuwala ow'okutwala ennyama efisse ate yonna munagira olina bwokwanye Era kati yagaana mutwayo kiro y'ennyama. Twakwanangako mukazi n'agaana. Tomukwanangako n'agaana. Leero lwakedde nga yidi yakutandika kusala kusala. Kusala zuhia kubanga olwaleero. Lwe lunaku olwaweebwayo okusala mu busiraamu. Mukafiri leero ekintu akikoze bukozi olw'okuba wetuli oba bulijjo wabasala ebisolo byonna byennotero atera okuyita ebiseera ebisinga tusala newankubadde ye takkiriza nnyo naye nga yasala mukkiriza kubanga obusiraamu bwe bukomaawo naye nga asala amanyi nti nno okusaddaaka kikulu nze mbadde ngamba nti olwaleero okuba tuzze nosalawo noonye omuyisiraamu balaye ono ye munywanyi wa muzeyi magala gwatugambako bulijjo leero tuli naye wano nsanyuse okulabako muzeeyi yakula ati ono oyo musajja nga wemulaba era namukuzanga embeera ze bwe zityo yali musajja muyiiya nnyo ng'ayagala nnyo okukola naye ng'alina pulogulaamu ze ng'omuntu nga wemulaba wali entaana wemuziraba omuntu yali afudde awo ng'akyali muto twali tuli ekyeggulo nangamba muko omuntu bamuziise eri bweru nimugambe nti babaziika bwe naga nti aa ewendikula ngenda kwezimbira ennyumba yange saagala kunziika mu mwami ekintu kikulanga kimulimu ki tayagala kuliibwa kukubwa nkubwa baki naye nga nekikulanga kimulimu mutwe kakati abantu abakirabye kati ng'akuze nti ate aguze amayembe ate biki ye mwenyini akyogera lunu nti musamize mukulu naye ati kakati yali mu pulogulaamu ya yakukkiriza mu buwangwa ate gwe kyotakkiriza naawe gwe ate gwe okendako mu kyaki nosaba naye nga n'obuwangwa mbumanyi nti webuli bw'obeera omuvubuka nga togenda mu firimu oba mu mpiira baga nti ono talina kyamanyi naye ogendayo okusanyusa banno naye nga n'ekirala okimanyi tukyusaamu naye nga n'oyo akimanyi nti Katonda waali yali akiwakanyiza naye nga naye kyawakanya bebana bagamba nti Yesu biki Bayibuli ebintu ebyo ngaga nti babiwandikira bayudaaya kuba Afrika temulimu nsi gye bawandikira yekyaliko awo kakati tuze kugira etuuse endiga endiga weeri yatuuse dda tugenda omukulu agaye nti akikoledde abaisiraamu saako ne banaiba be beyakula nabo nakireeta dda wanoera nakireeta wono nenjanyangu esala nnene muzeeyi
Na atira nebe ya kula nabona ferwe tuli. Omweso. Wakula nono. Oyo mlabira ono yetu sobro kubanga. Omuta teta. Omuta singakomu nemi akajuwele tano. Muna nze abanduwa looza na mukuza. Kati nze mwechiti wachine mwita muzei. Kati nawa alabasa. Kati nze muzei kubanga. Eh, chitufu. Mwena munu wabuzi ukulu. Yali musajiachi. Muzei magala. Musajiachi yali muntu chi. Atia. Mubulamu wenga akula. Mubulamu wenga akula. Nze magala chena muigirako. Tuino mtu kutuwa igirako. Oni yasoka kunoku. Ngojieko lawuli. Oni yasoka kuzimbe nyombe Yesu. Era nange gwe nayigirako nga muto. Nange nenegomba nenzimbe nyombe Yesu. Era nyinza okubanga nyumba ye yali eyange yali yakubiri. Oba yakusatu. Nenga tuina gwe twayigirako fenna okuzimba nze mukuzimba ono gwe nalabirako. Ate. Kwazo mzee watugamba wazimbe nyumba ye takanoteka mwe chiyigo. Nga ne walafu nga kubuli. Wakoloja. Nali nasamwe chinabiro. Nga ne wala kufuka kubuli. Naye emirundi jonna nafuka nga kubuli. Ne labirani nazimbe chiyigo munju. Nenga ya suvi. Esebo. Nga ya suvi. Wow. Esebo. Kakati, atula kumukutu kwa Uganda vyogere. Ndoza tu. Esawa tugende. Esebo. Wagena kuru kutio. Wagena jite kako chuku chuku chuku. Tuwa maze do kujigira waliri waliri. Tugena kujisiba. Eke kakanda. Weda kevalimu kwa gala. Okirira. Isebo. Ha, yekuduse. Nsibe. Mje mtu yambeko kujisiba. Jangu mtu yambeko tujisibe. Kubate, nze mlimu gwange gwakusa. Aha. Mje mtu yambeko tujisibe. Karuana. Eh gara kuruana. Tejja kuruana. Egera wana we nyinyi wano. Tugenda kusalira wano. Mutaka. Twandi bade gundi tuwe kakumbi hapo. Kakumbi? Ogera je kuba? Tugenda kusima koko wano ko chini. Amasai gule mekukuru. Bachi je mukuru. Ada nzeimana. Gwe uwo chamao. Ewa magala. Ize wa magala nchamao. Anti yali atugami nti waluwa bata chamao. Waluwa obabuli yao waluwa bata chamao. Neze nchamao. Era insonga lwachi. Tulina iwana. Jisibe. Jisibe. Soko jisibe. Soko jisibe. Mwani kose gavari. Eka ndani nini wani mzee nga waji sala made si chimanyi ngateka aba engwane webe ejiria ejiria ne gwao ngateka abi edawe kaba bagitabuti gaira ebe inake chichamu enige chichikabya chiriyeki nga mwana gwai gujibuzeko ne bisigadde oteka aba weka biro jitano jinuga bagira tediyo na tesobola tediyo ne yeka bi yafache zizi embwane wajirira embwane jirira nyo ejirira nga goli wali ne jimalawo ne jitukane mbiye na ninga tikabi katulinde tulabo wateka abi esegeza weka bire be na kechicham otante obo tabute ne ginda eba yejeredde tediyo ekaba Nana, siramu agena jiteka kachami. Nana, teka abi. Mbwani wejiri ya wadiyo, tuli na kaba.
Awebe wedi. Ha, chai na amani simo. No muntu bakusala mu. Wani mu muntu alwa kusala ngabo. Mu muntu alwa eza gundi. Izo za msevin. Muntu kusala bwe. No bwa no kupiga katana ngabo sanzu ngira mu bisa tujikuwa. Paka da kana lo re kawo. Kusala iki mitu. Ni katika mazo kusala. Insho jira nyangu. Manake. Oyogira abayekera jibali. Oyogira abayekera jibali. Urusi na abayekera ngaba kusala. Tuwode wano kolaga na abakusulika ga baga gumenti. Tuwola abakwe. Ibyo kufuze mwabita. Twabita na tusigala ku 7. Oba apoga baga amanyi. Oba apoga emyaka 10. Kuri tyabidam. Nenga kwe ekyo Yes. Bwengo woli kula ngawa makago to bisala ngo mtaja hoti ya mulio otitira siya ne nakujira bali bali ngiza mama je ne ngawa tujitsumule ati tugenda kujuza tugenda kubagira wa munchime ali da munchime yo amwagala munchime ngwe Temuanza na maji. Duaji. Ola wana mumaga vako. Aha, ndi kutuwa kwa alwa na nitukule. Tiki ni miaka tuwa ndiwa ndiwa maji. Ya, era ya wamba. Ila nkugangu ya galo kubo omukufuga paka paka. We wali defense. Kati kumpulini ya babuka tibakwala. Ya ati mbubu wa yu. Na ati mchazi ya suji. Fubwa fingawa hapa, mbubu ni mbubu na wakadi. Tuwa gumala, tuwa ingila mwantiko ni tuwa na ntununuli ikini. Kati mwene muka, mwena mwena waba gamba, banda yewe, mwawinza buli mumwe. Che? Ne mwudie, sasa ingalibu gide kasana mwudu. Kata kusipa kukuli okwe mavegatu wanikewa. Kusipa kusigala ngekwe. Kwewe, mfengate suduka. Nga msigala wa? Nyake iji. Nga anuwa nansi kusuli mwantiko. Bagu kwa zilebati. Enyake itano nga tusula nga mwuzi. Nemo noru huize, niri wafu wako. Mwuzi wala mwuzi. Jamuga muna asore. Linda kwa. Ino kuno ya ye chindake ye chidala. Kichati. Ate tushimanyi. Mwende mwende kato ndaki wa zuri. Mwende mwende mwende. Temukola complain hiyo. Mwende kato onda. Dinyo wano. Nere lomu osaze ntenga mbeo. Uruwa liru. Alero nsalize ntebiri. Biri? Hei. Ha? Ndi gaya kusatu. Haa. Ndiyomu. Oyo nyo. Ndiye mutani wangu. Amukuru. Owa mtu wangu. Yewe tuwa mkutani magara. Noza tuwa kumuwa ya kumuwa. Hei. Hei. Andirako. Hei. Ize watu wangu amba mwa magara tebachi amba uo. Aliyo. Mwenyini ya tuga amba. Katima dendo za Situla. Nesuwa bataku. Situla mwa. Wama mtiba chama u. Nemu mchi ama u. Endo uza ya bantu. Enjo kugamba. Omuntu ayogera mazima teba mwagala. Kati hivintu magalabi ya ayogera. Anti we koma. Balo uza. Tuja kubagira. Bintu vizibu. Niba mudi ulo ebigambo. Nenga ayogera mazima. Omuntu wagandu wesi mirentana kubo uja kukua. Kazi gani utani koko kutia? Kaka jisimia jisimia dana wani, kato kaka jisimia kumbi. Ida ano buganda angawa, kubwa jisika kumbi. Chetu. Kato kubwa jisika ilinga baguira. Wani kumbi kulia. Kaka jia ebintu abamu. Kwata. Ayaga nyemo, magari ebintu ebya alali tuga. Just transparent inga, munga yoke la mazima. Transparent. Nenga ndiye mo manyiko. Kulia yoke kubata nyonga kumwenga soka akula. Kasoka bumbu tu kanyo. Kagunywanga ko wadde bia. Wadde kasigala.
ebintu byabyogera nga ategeera bulungi. Kati wano kigenda kutwalira bbanga ki okubaaga? Obadde oyagala kumala kubaaga, okumalira kugimalira ddala kugibaaga? Gijekeddiwa. Okay, mwanguyimwa anti kakati twanguyiomuyo mukume nalukuma omuliro nalukuma omuliro kuma omuliro bantu bana bali wabula omwami yalugesa omwami yajja kweyanjulira ntutambula naye naye akola mu bigeri tusima omusaayi ogwo olwa gundi eri bwe eri endiga gye tusala eri nabbi gye yasindika nabbi yagisimira akanyaako n'akuŋŋaanya omusaayi ogwo ne baguteeka kati kyafuuka kyagundi twakafuula kalombolombo osima akanya guleme kulukuta bbali nange waliwo akambe kendese wamuzeeyi seduduka wali eri ewajjajja ogwa meega gwegutaata jangu tukwate jangu gweno ate nawe otudde butuuzi kwatawangekyekigunditukiwabula awengize baaga kambange na wano naye ekirungi kyenzikirizaako nti osose n'olinda omuisiraamu n'agijjako omutwe nawe n'olyoko ogijjako yenkola y'obuntu kubanga ne kabaka Muteesa yayisa etteeka Ssekabaka Muteesa asooka aga nti enyama esalibwenga basiraamu kubanga Nuhu Mbogo yagaana okulya ekijo yali agenda omugabula ng'abayisa abakafiire basiraamu ne batuwambira awo mu byokusaaga mulukujukuju naye ate nga nange ensobola ogisalaera ne tugijja neetekaawo esobola okubeerako awo buli naye olw'okuba kati yaffe ya mukwano ate ejambya tekusala nze nnyina ogisala kuba tesala liba teriba terikaluba kaluba nekyeta gwe gundi ewamwe terikambe bwe obungi nga n'akamu tetukalaba bwe buluwa fe abalangiridde osala endiga jjo obwambe bwa kabwaga lwakati endiga ate bagirangiridde dda bulimwaka tusala abantu kwekuŋŋamba nti wali ku yidi wali obabwanga ebintu ku yidi nsala naye kino nakimanyiira nnyo naye abatanjagala naye tebabulayo banange empisa nzikolerako oyo gwenjagala yekka bwekiba kyetaaga butazikola ate endaganyo nti saagala mpulira nze muntu alina empisa ezeetongodde nga ziba mbi nzibugirayo siragaako ntono bwe ziba mbi ndaga nga nnyingi mpulira bwe kuba kwagala njagala nnyo bwe kuba kukyawa nkyawa nnyo kati ono yaba obbiwo obbi seyoba gwe wasoma naye ono tuba twakula ffenna ku kyalo oba mu luzungu bakiyita batya mwakula bukuzi naye kalome kati nnyo ekirala nti taata we gye yankuza kati muganda wange ow'omukago kuba yeyo ekirumira ntyonono yasomanga ku yumeya baali basiraamu bano basomako ono si wapifo simanyi wagimala ono muyiva okunsinga nedda zokule pifo tewagimalako n'otuka mu pifayo ansinga obuyivu ate ye ne pifo yagisomera ddala nze nasomako tamu awo wakoma olwo gwe ki ekyakusikiriza okuvaayo ati esente zaaliwo naye nga ate nejjajjawo yayina ente famire yono nga yasinga obugagga ku kyalo azaala oyo
na senior obugaga kati nze ngandaba omuntu okubanga aine talunda ese nga siraba yekirala kyali za kubanda kiki Nenzo kusomesa nzo zaagana bugani sina chenyiza kwekwasa ndi naye ngenda Wali badde weyongerayo Mulabo ina bingi byosuwa Sina Chenan subidwa luzungu atenda weli abana balumanyi kati nze ndwagazaki Sina chensubwa mu butasoma Chenan subidwa luti mu luzungu Kaya ala abana banina ba rusoma balumanyi nyo ndikankoba kamba bungi mukoma galo emulaba asobola okusoma mujyo Pata kama. Ningo wajisaki tiki tiki. Pata na kongo ngere kubo. Oho pata. Kwa toko la waka na kono. Na ukakola nyo. Mami chimela mani nyo kuwa gara. Chovula anze nkatibi. Nkatibi. Njaga la njaga lwe batono ne mpangali. Mpulira. Si, nayo kwagala wabanja ate mfema. Ekyo kya wandikibwa wanti abagale. Bwege no ono nyibuli akola obulungi yafa. Wabuya ko mufugwe bawugera ke ekibinti tukubonye. Bawuza afide mu kifisera wetu wetu mwagalira. Bale tumwagalira. Ali ze kambere we batanjagalira atoro kuwangala. Allah. Pulida. Eh, wana yika. Owa. Nyafude. Sabala bude sadja chufu chifude. Oya jaka kasa nenda sadja chifude. Na takwaga. Ato bubi bwa bata kwagala. Bakuwa amanyi. Bofo babo ofirwa. Ah musajjo no wempisa owempisa emika tula baba muzikirako. Kati anonya abakuziikirako ngate yetabye mu bakuziikirako. Namba newera. Namba newera yaroza kulumya abanga. Okitegedde. So ye nnini yandisigadde waka na abera wa imiza na yate na yajjira ddala. Akakase. Akakasala bo baba akuziikiddeko. Yo ye nnini aweze namba ya bakuziikiddeko nga tamanyi. Nomula teri yo kibinga kukola bubi bantu nga tebakwagala. We ofuna abantu banja abakuziika nga baloza bakubonye songa baza muwendo gwa bantu banja kuziika. Mpulira ekigambo kitalo. Sha. Ekitalo kivuga nnyo ku muntu nga si gwafiiriddwa. Sha. Kiringa bano bannaffe bawuza inna lillahi inna ilaihi raji'un nga afudde suwe. Ne bwafa omusango ali ku miranga atema. Olwokalala mukama bwageze nayagerera ku mwana w'obyogera. Kuki tosobola byogera ekyo abantu bangi babyogera nti Allah bwate bwageze ng'afudde siwuwe oli atema omwana afiiriddwa omwana nga kitaawo nti Allah bwageze ebyo babyogera ng'oli afiiriddwa kitaawe nga mukadde nnyo oba maama we ne naafiirwa omukazi nga baagalana naafiirwa omwana we nga baagala n'omusajja nga ebyo tabyogera era awoza kimu alilonkoza eki kino alilonkubya omuggo kati onanze eki ebyageze bikola kwatali wuwe omusaga nakufiirwa anai abantu laba kituufu ati singa bakikkiriza nze labantu nze sikkiriza muntu agamba katonda agumye ng'ofiiriddwa omwana alina kugumya ng'omwana wo tannafa naye atamala omuntu abaza talina byakugumya era ng'oli bwagala nti tekimanyirikiko abalina okugamba obugambo ng'obumanye nti ebambi tuli ffenna waliwo bantu banyi abanyoleddwa si nsaasira busaasizi nti ng'olabye naye katonda agumye nga ntwalidde omwana efu muganda wange oyo ng'alina emyaka 93 ne twagendangayo omubuuza n'atubuuza mbawe kyaye ne tumugamba ye sukaali mumugula naye nga yasoosa otubuuza mwe tumubuuza oyo maama oyo ng'atuvuma tukyama bya buntu n'omugamba ajja tiwasuza otya bulungi mwasuze mutya munanywa ku kyayi lubega nti ye nabanga ziwali ebbali abasajja sukaali yabanemera ddala ogulewa bakebera kuwange gwe banywa nja kulekerawo omugula kati naayomba naye yafa yatuluma naye nga yatuvumanga
ngate bwagaba najanga yo mugati na kutera ku bloka sajja chine chino mulu byawo yabye bijjamya wano ahuge yo hulira Bubiri gwawo babali ajati yaju nenga yatulu makati nzo omuntu asagira ku muntu afiiriddwa nze simwagalira ddala bulinga bwavu omuntu bwafuna ekizibu ky'obwavu yali teyeetaaga wadde okusa aho kennyini era yali teyeetaaga kusaagirako obwavu buluma nnyo oli omwavu omuntu ng'ayavuwadde yali kyaki oba obusiraamu buga nti musabire nnyo abo abalinako sente ne zibagwako omwavu muntu yalinaku sente n'ayavuwala aba mu bulumi obw'ekitalo naye yeetaaga okusaasira ennyo nnyo amaze n'ayavuwala kibi nnyo bannaye abatulaba twatandise olugendo lwaffe wali eri ngaatuleetera endiga zibadde nnya ne batugamba nti tulinako emu gye tugenda okusala ekituleese eno kukakasiza ddala kuba yadde abyawula yawula ng'agamba eno bagisalira simanyi mandwa simanyi jjembe bwerisaze yakiwanuka kiwanuka eno saze yakiwanuka ekazi leero naye kampiseewo akanti oyisiza akakulu akange mane tusaze yidi naffe leero kusala bisolo nekiwanuka mwaliridde Ah, you know, you're just as they are, you want to come.